Erinnya eddala abamu lye mutategeera ery'omuggo guno ogukwasibwa Katikkiro wa Buganda. Guno nno gulimu ebyama ebikusike bingi. Omuggo ogwo tuguyita ddamula kituufu, naye erinnya eddala tuguyita enzira. Ekiguyisa enzira kubanga gutemebwa mu muti oguyitibwa enzira. Kale kyebula tuguyita omuggo ogw'enzira oba enzira. Omuggo ogwo nno erinnya eddala tuguyita mbagambira. Ndibagambye eryo nno linnya lya lugero olugamba nti baanange mbagambira abali emmanga nga bali engulu beewulirira. Mbagambira abali emmanga nga bali engulu beewulirira, oba mbagambira abali engulu nga bali emmanga beewulirira. Eyo njogera ya byafaayo ya makulu makusike, era amakulu gaayo gafaananako nga bw'ogamba nti babeera babuulirira owaabo nga gw'omunaku okutu okunkumula. Ogwo omuggo era baguyita Ddumabiba. Eryo nayo linnya ddala. Gano ge mannya amalala abamu ge mubadde mutamanyi agayitibwa omuggo ogwo. Omuggo ogwo baguyita mbagambira, ddamula, enzira oba Ddumabiba. Kati ebyo mmaze okubittaanya ebikwata ku ddamula. Obadde okimanyi nti omuggo ogwo bwe baguwa Katikkiro ne bagumukwasa ne bagumukwanga, adduka misinde ng'ayolekera Butikkiro? Era obadde okimanyi nti singa ow'ekika bwe baguwadde agayaala, ab'ebika abalala ababeerawo nga bagumukwasa kubanga bagumukwasiza ku wankaaki, naye singa agayaala ab'ekika ekirala ne bagumuwambako oba ne bagumubbako ne bamusinza amaanyi ne bagutwala, omuggo ogwo ekika ekyo obwa Katikkiro babukimma kubanga kiwanuzibwa nti kaba kabonero ka bunafu, butiitiizi n'okutiiririra Obuganda, era ng'abatajja kuba muzira kimala kulwanirira Buganda. Omuggo ogwo jjukira gulimu obuyinza, omuggo ogw'obwa Katikkiro, omuggo ogwo ddamula. Era ddamula kitegeeza kulamula bulamuzi. Mu Buganda tetufuga bula tulamula bulamuzi. Eyo y'ennono ya wano mu Buganda. Kakasa nti oyize, era ebyo mbikuwadde. Mbakubiriza okwagala ennyo emisomo gyonna ku mukutu guno, mulayikinge, mukomentinge, musubscribinge, musharinge. Muzikire ne bannaffe abalala omukutu guno n'obulungi bwagwo. Obulungi obw'empungeezi buleetera kisobbata okutavujjanira ku mucanga. Kale mubeere bulungi.